okutegeera business I don't want people who are just sentimental. Naye njagala abantu abangoberera who are ready to take risks, but these risks are calculated. Kuba bw'oba otya okutekinga risk is part of life. Life itself is risk. Kuba okufa weekuli byonna ebyo ebintu bigenda tutuukako. So if you want to live a fulfilling life, let us get the actual information we want to developing ngaffe abantu nga tusobola okukola okusalawo okwenkomeredde oba okw'amaanyi okusobola okubaako nawe kututuusa. Omwami ono yagula ekimotoka ng'akiguza $145,000. Ku $145,000 yasasulako $5,000,000. $5,000,000 andaze wano kuba plan ye yina agimpadde nga we bamucharginga yawaayo checks ndowooza wano okusinziira ku namba gyenda balina okusasula cheque 18 nga buli cheque ya $6,27,000. Kano nno ka bwongo njagala okagobere kwabo abantu abaagala okwezimba. Bino si bya lugambo wabula kutegeera. Bwe yaziteekayo n'agenda n'aleeta ekimotoka ekyo nekitandika okuba nga kimuleetera seminti. Naye buli seminti wamuleeta trailer ya seminti ereeta ensawo 660. Bw'ajjako ssente nga bwe zibadde zitambula asasulako driver yamumbalidde wa $60,000 kireeta amafuta anywa 108 liters. Ebyo sigenda biyingiramu kubanga bijja bamenya muyinza obutagoberera bulungi, but in a sense buli kimotoka kyabadde aleeta ng'akituusiza ekya seminti akifunako $800,000 $800K. Yagenza okumalirizanga mu mwezi aleeta ebimotoka 20. Ebimotoka 20 buli lwaleeta ku $800,000. That is 1.6 rather that is 16 million. 16 million bwajjako millions 6 asasula kaloni kali akabadde kaliwo, kitegeeza nti no agenda ne millions 10. Naye bw'aba atandise okukola bw'atu bw'amala payment eno emyezi 18 which is mwaka gumu n'ekitundu, agenda kuba outright ng'akwata millions 16. Naye ekintu kye yajjawo yali afunamu $60,000. Bannawe obugagga si kusonda, naye entandikwa eba yakusonda. Let us do things nga tubicalculating, tulabe oba bikola amakulu agasembayo. Nsobola okubuulira hardware ye kubanze saagala kwogera kintu nga sikirinaako facts. Omuntu bw'aba nga asobola okukola bagiyita universal hardware abali ku Bombo Road musobola okubanga mugimanyi. Now someone to elevate themselves okutuuka ku ekyo ng'abadde mu class eno gy'olimu n'abanga ateeseewo embeera nga kyabadde alina yakikoze nga kikola nga it is mathematically right, n'atekinga step. But one thing kye yasoose okuŋŋamba, yaŋŋambye nti nga sinnaba kubuulya kuba yankubidde nabadde ngenda kulya kyamisana, yaŋŋambye mpaamu obudde n'aŋŋamba Haji, ebintu by'osomesa tobisuubira nti buli muntu yenna agenda kubitegeera, wabula buulirako bamu abategeera be bajja obitegeera. And he went through this. Now he took a leap. Yabuuka ng'amaze okunoonyereza, ng'amaze okwegomba, n'agenda n'alumba ekirooto kye ng'atandise n'ekitono kye yali alina. With such classes nga gye tulimu eyange, nja kukusomesa naye bw'onaaba togoberedde you are going to get confused. Ogambe nti omusajja yatugambye tuzimbe ate atugamba tutunde. Times and seasons, stages have to be understood. Kati ono byagenda okuddamu okukola ne byagenda okuzimba, agenda kuba amaze okwalifying okukola investments. Bwe bugagga bwe mbateekamu, kwe kutegeera kwengezaako okubateekamu. Ebyange si bya pokopoko, naye byakutegeera. Byakutegeera. Era abasobola okugendayo
gundi ku universal hardware musobola okugenda. That is Matugga akubuulire nga bwe kyali. Muve ku bantu abajja kuno okukola obukozi content oli n'atandika okusomesa ekintu nga tekikola makulu tekiriiyo. Bw'oba olina ekintu ky'oyagala okukola genda, go out there and look for the right information. Right information egenda otandika okujozaayozaamu and you have a successful story. Successful story togenda gifuna ng'otandise kubibuulira abantu batabitegeera. Yaŋŋambye ekiriwo mu kyo kyonna ky'osomesa ky'obuulira abantu is exactly what I went through. People who didn't understand, abantu abaali batategedde, abatamanyi kirooto ki kye nalingezaako okukola be baasooka okunsekerera nti oyo akutte atunze ekikye tagenda kubanga talina kyalina. See, let us not be sentimental. Tugezeeko okukozesa obwongo omuntu yenna atalina kyatunda in an economy. Ekintu ekigitambuza kubeera kutunda na kugula. Omuddugavu kye baasooka okukuyigiriza bw'oba olina ekikyo ky'ofunye tokitunda. Nakugambye nze level gye ndiko njogedde n'abantu. Mwe mulina ebintu byammwe bye muli sentiment about ebyo bya buwangwa bya nnono baki naye simanyi oba kino kinakka bulungi. Abantu abo ababalimu be mulaba abanene abasembayo waggulu abababuulira kino tolina kikola kibeera bwe kiti lwakuba temubalinaako access. Be basalazi estate ze musinga okulaba and they will come out and they will tell you not to do so. Why? They want to be seen. They just want to say what you want to hear. Naye byonna bye babagaana okukola bye bakola. Nze nkyogedde neeteese ku record kubanga siina muntu yenna gwe nnumbye. Omuntu yenna bw'oba olina ekintu when it is economically meaningful, go and make it, go and pursue it. It's you and it's upon you to look for the right information, go outside there and execute it. Omuntu yenna akutunula mu maaso n'akugamba nti kino tekigenda kukola, ekyo kitwala their own risk. Bw'obanga omaze okubitunulamu bye bakola nga tebi adding up, please don't do it. Bw'obanga olaba ebyo bi adding up, go ahead and do it. It's your own dream which you should not okukwata okiliininge ku ntegeera y'omuntu omulala. Bajja ne balimba kino tetukola. Genda onoonye biki bye bakola. Kye bakola kye baba kugaana okukola. Naturally they are selfish here. Genda gwolaba omuntu ajja content wange gwe mbabuulira wano. Nze mbabuulira ekisembayo ku lwange lwa nsonga nti nze I'm right. As a human being I'm right. Mbyogera sigaana nchikiriza nti okukwata kando yange ne nkwate y'omulala n'eyaka tekigaana yange kwaka nnyo. Wabula ekitangaala kyaffe ffenna kisobola okututwalira nga tuli wamu. Nze mu nsi byenfunye bikubisaamu emirundi 10 ku bye naloota. Tewaliwo nsonga lwaki mba nkutogera omuntu omulala. Kyenkubuulira kye kisembayo. And let me tell you, the best advice you ever get is the advice you get from a total stranger. Advice gy'ogenda okufuna egenda okusembayo nga ntuufu mu butuufu bwayo ogenda kugifuna ku muntu gw'otamanyiiko. Sikulinaako buzibu bwonna, sikulinaako nti oba ogenda kundabisa bubi nga ntuuse waffe ffenna tuvuga Range Rover ate naawe gy'ovuga. I'm set and I'm good to go. Kyenkwagaliramu ate nange kyenkwagala ekyo ofune. Go out there and chase your dream. Omuntu yenna akugamba nti tekisoboka mu nsi ye, gwe muyiyo osobola. Abantu mwe abali ebweru mmwe bantu bange okusinga ate ddala bentera nnyo okufiirako. You are fighting so much to make integration back home. Mulwana nnyo okubanga mudda. Naye bwe muba mwagala okukomawo wano, make sure you do research kugwe mwennyini ng'omuntu without okubanga obuuza abantu bawano, especially abantu bemumanyi. People who know us normally don't give us the right advice. They don't give us the right advice. Abamu batutambulirako lwakuba baagala tulyako byaffe. Ekisembayo, the business you want is yours. The dream you are chasing is yours. The understanding should be yours. Eby'omulala byayogera, it should be background noise. Ebirooto by'ogoba bibyo
okutegeera kuli